abagalwa abalungi ennyo abalaba ABS tubakulisayo nnyo mu programu gye muva okulaba eya amaca amalungi kati oyingidde mu programu ddala ekituufu kyeki mwe tukubira tooki mu mpapula z'amawulire n'ebintu ebirala byonna eba biguddewo mu ggwanga abagikwanjulira amannya ndikanyike Henry Mayanja omwana wa Mirina Mulago old boy bawa abakyala abeddira engo era mwanyina w'abalungi ennyo abeddira emmamba muzeyi ABS 217 no stress gemanya gange ngandine kojjange muganda wange mukwano gwange byonna Kwezi Robinson munamawulire wa mwenga bulijjo nga bategeza tino program ene batusi wakaba LB basubira property agency abasangi wa Kiso ku district road nga bakugamba ati batunda plot okuva ku milioni 3 okutukira ddala ku kawumbi byonna wegenda yo bajja kukuguza plot yonna oyagala kuzimba nyumba yakwebakamu oyagala somero dwaliro kusimba miti oyagala kola farm bayina essomero batunda lya primary liri ku Mitiana road lirimu abaana 7 ab'ekisulo 210 n'abadde abaana 500 kale nno genda wegulire essomero litudde ku acres 6 ate waliwo ne plot endala eri ku Mitiana road eri mu town ntuufu nnyo era bana ba petrol station bebandi badde bagigula eri ku 12 ku 10 mu town kale nno aba LB basubira property agents bagamba ati ne byonna jojja okubisanga ate bakone ku kasente ngoyina ekizibu bakwa kasente akasente akakukakkanya bakayita poyesa ogendo yine bugumo ngasoka bakugamba oyagala kinti milioni 3 zoke mpeweze ku musajja ntizizo kati noli okotambuza ensonga yobotunda poloti obakyapo baki nga oli mukakka nga toyina pressure akati gwengo ina pressure bakubanja omusayo yagala kutunda akabanje ekyo bakuseera bakola batya gwegende eri mu LB basubira property agency wa Kiso ku district road obagambe nti manjagala milioni 5 bandi bubi bajja kwa milioni 5 osasula omusajja gumugende mutegeregane musasula otya nga toyina pressure bali kusimu noti 758 noti 758 Noti kumi noti 758 noti 758 noti kumi Hajati Rashid hato yo muzibu Hajati Rashid okuvala yakuwa kamusajja lwazi oyogera bulungi Hajati Rashid oyo yajja okuvumula ebirwadde bino bisemanye bibiri emubiri guguddeko ebipaati oyina bi pressure oyina binamusuna oyina sukali kandida birwadde byonna ebyo bikuluma ebigonza genda ewara Hajati Rashid asanjibwa Makindye nga ku Hollywood ku Juko Road oyo yeyeka bambi musajja watu gwe bokwata olwejjinja okyamira kyetume bokwati eno kulwe Masaka notuka ku Musanvu awo nokyama we bati awali basibo obuliga awajja kuvumula obenga oli staratibu ajja kuwa tampeko za musajja lwazi 2 zokka bweziti tojja kudayo yakola ranks tebajja kudayo yakola ranks nokera takyakera ndi yakera nga wano saa 10 mu gato kati omusajja asula sawa 5 n'omukyala yakomawo era mugole to B n'omukyala yakomawo kale no ranks tukutumiddeko nnyo ne tukulisaayo ndoganti n'omusajja lwazi yebale kubaako nga akutusiza ku salino ali ku simu namba 0752 18 mpoza ate senga sala namubiru ono waffe omukazi omugeyi ageya neyegeya ategese omusomo gw'abakulu okuroya hotel ku munaku ng'ennaku z'omwezi 7 nga musanvu okutano awerekeddwako bakojja Kimbowa oyo ndaza abasinga mu mumanyi senga Jojo ne basenga abalala ne bakojja abalala bangi nnyo abamuwerekedde awerekeddwako abayimbi senga Nantume Latifwa Musubika mugende mu Royal Hotel ku munaku bababere ngule ebigambo mu bijje mwinja singa ne Stella Nyanza abaddewo gandi badde makula awerekeddwako abayimbi Hasani Nduga Hajati Madina Bibuuza the Lady Grace n'abalala bangi nnyo tusooka mu musomo ne tukube endongo mukulu Luswata leero lwakutaano bannange mukulu Luswata nkutumiddeko nnyo omanyi Luswata yansanyusa luli
kulwokutaana akatebe ke bakategeka bukyali nga kati nabi bakoze kubanga mbulabi walinga babutegese bamaze dokosako bategeka we bati akako ke kasooka ne kuddaka ka Luswata nasejjira atuula pisi 3 senga ono omukazi omugenyi naye n'atuula kaakati olwo endirimbo n'eri okwetandika naye ekyasinga okunsesa luli Luswata bwe yagendanga n'atambula n'agenda n'ateekako enswiriri yakomanga wakuba omuziki nga gujula mutta busi yateekako enswiriri Mwoyo Mutukuvu yali amuyingidde abaana bakubetendo wali kakati Mwoyo Mutukuvu bamufunanga bagenzeeko wali gye wagendanga naawe kubanga naawe Mwoyo Mutukuvu nalabanga nga sse naye bwe wafulumanga ye nga Luswata akomyewo nga gwogenze ate wakomangawo nga Mwoyo Mutukuvu akulinnye nnyo niŋŋamba ettendo ly'olwokutaano lyo onzeze eri Mwoyo Mutukuvu yamuleese ku kyalo badamuzeeri nawe nkutumidde nnyo mu Lusanja oli mama Bena munange era Luswata muwerekereko olwaleero ajangu kubanga enswiririze yakuba ku mazuka ga Mukama waffe Yesu Kristo bwana azikuba olwaleero nga toliiwo ebigambo bijja kutusobera gwakyali eyo jjukira nti olunaku olwaleero waliwo okugaba emiti jangu ofuna omuti ogw'omukisa ate osabirwe si kulwanga ojja kukola bulungi musumba akuwa emmotoka omanye agabanga jjenyi kati nange tolawe nekulubesezaawo mu maaso ge nekulubesa mu maaso sikyavaawo kubanga sikulwanga amawulire gasomedde ebbanga ki naye ekimotoka kivuga nga kikadde lwaki tutwaleeyo Prado naye lwaki olwaleero nange simufunza ningenda nsoma eggulire wali live oluza naavayo siinako ennina emmotoka eyenkadde nyinza ogiwona bagende banteeke ku programanga emmotoka enkadde ogikoze badde njagala eno eyange agigabe nzampe empya akwe Prado ampe Prado musajja ngenda kwentuse ku mutima nzangalia yangalia yange kakokola kukyanga trust ekitunda nange sikyakatambuza boda gwe kirungi akuwe kagali kamanyi ga kifuba omanyi emyaka gy'otuuseemu weetaaga akantu akakuzaamu amaanyi katwetaaga amaanyi ga kifuba njagala kasubaru kali akatono kajja kutta nze nange musajja wondi wano kati boda zinatira okunkutula emugongo zinakutula ebiri wakutuka dda ndaba musajja lwazi yakuzza engulu nsooka okutumira muwala wange Danisha nakayombya aze nesunga soka otumire muzungu nesunga birthday muzungu gobo mutumira muzungu mukutumidde nnyo nesunga birthday era mukulu ono akola bulungi nnyo emirimu talina mitawaana era bw'ava natuuka butuusi waka talina wakyama gwomperekerako kati ate bw'abanga amanyi newe nkyama ono batumulimbye simanyiibo nyinza okwogera ntumira ba Triple D awo ekatooke nina ba Triple D Duncan Daniel ne Desire mbatumiddeko nnyo ate sirema okuyozayoza omukulu Luswata eyakatuuka obutuuzi ku kitebe azze kweziri zisinganiza kiweewa eriiso limyuse yakoze eriiso mwana mulezi ne kala ya TV manyi kala ya TV ABS TV ka TV kali mu red ngenda kusooka nkuwummuzeemu kubanga abamukoba bazi saloon tebakyakola mirimu mukoba ba saloon batumidde nnyo erwaleero tuli fenna classic mitex buchale leero lwakutaano ennyama bakyagireeta Ashraf Electronic Center esawa zeezo tumule keraifu mulangira keraifu nze sikutumidde namye bulami munna nze ebigambo wabimmalako dda nanyini gulyako nsi keraifu omulangira enateete katusooke tuwa omulemu ate tukomewo nga tukuba toki mu mpapula z'amawulire n'ebintu ebirala biba biguddewo mu ggwanga abaagalwa abalungi tukomyewo nate abo aba LB basuubira tonenyezebwa bwokyogera bwoba okyogera ekikulu essimu ogituterezezza omukulu Ramadhani munange emimiro gye giresettamu emimiro nti ompulira agitandisa tegikyayo ne Hajati Rashida naye mugambe Hajati Rashida munange naawe wadde Nansiri bayeetakola ne bamuwonya naye kale aba LB basuubira be balina ebyapa by'ettaka ebituufu ng'omusajja oyo bw'ayogedde omusajja oyo yayogera muzeeyi yayogera bulungi nnyo ne wabula muzeeyi omusajja yalina emisinde oyo muzeeyi mutya ayina sitamira era neegomba okuba mu myaka egyo nemba nga ndi myaka egyo ate yayina evvubuka eryali limuvaako emabega eryali lyambuddemu essaati nga lirina ebbuto naye nga lidduka emisinde tuyinza negifumisa nesimisa era singa mtuuka myaka egyo egya muzeeyi oyo nemba nga nfubutuka nga muzeeyi ojja kuba wa mulembe nnyo kale
tutandikira ono omusajja abadde musajja yebulugu bafubutula emisinde omusajja yadduka emisinde nange nali sirowooza musajja ayina engeri gyefudduka emisinde anti munnange ekyeka ngo tekimanya muzira kaakati leero lwakutaano olwokutaano luno ntera nnyo okuleeta amawulire badde bijja biva mumawulire amakadde badde bijja biva mumawulire amakadde netuwumbawumba wiiki era bannange simanyi kaakati njagala otandike neggulire eryo omusajja eryafuluma ngenda kuza omwezi 18 mu Kamunye nga ligamba nti red paper ng'owenda kuza omwezi 18 omuko gwa 8 likulembeza eggulire kati no abafamire oba abaana b'omusajja ab'ennyumba emu basse taata waabwe lwa nsonga za mmere bagamba bino byabadde eri Sheema poliisi esheema ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza ku bavubuka abasatu abakidde kitaabwe ne bamutematema ne batuuka n'okumusala ng'embuzi ng'ensonga eva ku bya mmere abavubuka bano ababeera ku kyalo ky'Ekihundo ekisangibwa mu division y'e Kagango eri mu munisipaali y'e Sheema be bakidde kitaabwe abadde amanyiddwa nga Efraimu Beebwa ow'emyaka 46 ne bamusala ng'embuzi. Kigambibwa nti abavubuka bano bagenda mu lusuku lwa taata waabwe ne batemayo ettooke bwe bamala okutema ettooke ne balifumba kitaabwe bw'akomawo n'abagamba eyabawadde emmere ye bamubabuulire wabula abavubuka kwe kukwata kitaabwe ne bamufaafaagana nabo kwabaddeko emyaka 18 n'ababiri nga bya myaka 15 ne bamusinza amaanyi ne bamukuba ekigo wansi bwe batyo ne bamusalako obulago ne bamutta. Abavubuka bano abasse kitaabwe omu ye Makilini Nagasha wa myaka 18, Aneti Kakuru wamu ne Patterson Kato nga bombi ba myaka 15 be baddidde kitaabwe bambi ne bamusala ng'embuzi era okukakkana ng'afudde. Poliisi egamba nti yakutte abaana bano era nga okunoonyereza kugenda mu maaso kyokka nga bagenda kutwalibwa mu kkooti bavunaanibwa omusango ogw'okutta taata waabwe. Kitalo nnyo kitalo ddala kyenayogerako ku lunaku lwokusatu eŋŋamba nti munnanga ensi y'ekyayi abaana musonyimu katono abaana bagenze mu lusuku lwa kitaabwe ne batemayo ettooke kati ate taata bwajja baana mwani abawadde enkota y'ettooke musajja ayinza okubanga musajja watebadde agitereza agisibye oluusi yakugjamu kasukaali oba tunnyo nga waliwo omuwogo ne lumonde tuba tulya kaakati abaana kye bakoze ne bagwira kitaabwe bikyawa tebamukuba kyenibanga nti bannanga bakulembeze ate ne baleeta ekiso ne bamusalako obulago ng'embuzi musajja gw'oyitidde okutugaana okulya ettooke kaakati kyenvudega nti abantu beekyabo abantu okutuukako se erifaanaganako ng'eryo abakulembeze bannanga bali mu buyinza abantu beekyayi naye bannange munoonyereze ensonga lwaki abantu beekyayi senga temunoonya nsonga lwaki abantu beekyayi omuntu yeekyayi aba mubi nnyo omuntu bwe yeekyawo aba mubi nnyo wano emisiri bantu si beekyawa ne bajjako Mubaraka ate nawe essaawa lino kyayinza okwekyawa Libya abantu era beekyawa nawe oyinza okwekyawa era nze bwe tubeera wano nga tukola pulogulamu mbeera nkutaddeko eriiso lyogi si kulwanga weekyawa nga tutudde wano fembi nondeetera ebizibu abantu beekyaye abantu abafumbo mu maka beekyaye omwaki mukyala tekimulimu kantu kukwata kisona kifumita mwami omwami talina wakukwata kufumita mukyalo omukwano gwe guweddewo kubanga bannange nze nga nina omukwano ne taata wange nze saakula nnyo na taata wange nakula nnyo ne jjajjange Reverend Kanoni Keewaza gwe nasinga okukula naye Mukama yamujjula mu bulamu bw'ensi eno naye omukwano gwe nalina ne jjajjange gwali muyitirivu kumando bandowooza ku Easter Monday nasoma eggulire ng'abaana namukadde yazaala abaana 10 naye abaana bamusuula mu nju n'enju omuvubuka n'adda enju omukadde gye yazimba n'agiwasizaamu omukazi n'agamba maama we namuteeka mu kazigeeri ali apookya teri mwana amulabirira abantu bokukyalo baba bagambako temulina byakola mumulabirire kati tolaba nti ensi kwegamba omukwano ogwo tetukyali mukwano twetaaga omukwano muzeyi mayezi nze ngenda nekulaba ne bawalabo balina omukwano gy'oli era wakati mu mukwano ogwo naye ntya tebasobola kutta ntya nti olunaku nibikyawo obanze bwe ndi ekyawa nga bwogambye kwegamba ntu iyo omuntu nga muti kwezi naawe enkutya ennaku zino ontya naye ate gwe nsinga okutya kubanga gwe ntuna gy'otunula ya buswandi nnyo ate bw'ojja otaddeko enswiriri
nobanga tuli mu mbeera ntiira ddala byotaga era nkola program wano nga nkikinadde naye love eyo tugikomyewo omukyala wo ekiseera kiwamukwana nga wakamufuna omukwano ogwo gwoba ojjukira buli lunaku nze nina ekintu kyenkozesa ewaka buli ntuuka ewaka nze sinyiiga siyomba waka ndaga smile abantu ne bwemuba munyiize mutyaze nga ntuula nga ntandika kusimayiringa n'abaana kwama tukuume omukwano ogwo ewaka omukwano ogwo bwe gubeerawo okuttingana kuyinza obutabeerawo taata ono osanga abadde takyalina mukwano nabaana nga talina mukwano gibali kubanga agamba nti taata wange nyinza nti okumuddako ne musala taata alabika abadde mukambwe nnyo eri abaana era ng'abaana oluusi abayisa nga nsolo n'abaana nga beerwanako bwerwanyi okufuna ekyokulya kirabika n'awaka tewabadde maama oluusi maama yagenda dda so efamire ez'ekikanga ekyo kyovula sikkiririza mu mukazi kunoba n'asuula omwana we omwana oyo gw'osuula w'omulese ddala ddala osuubira nti nno agenda kubeera ata mu biseera bye by'omu maaso njagala nnyo famire taata akuze omwana ne maama akuze omwana famire zikule nga zirabirira abaana kyenkanyi taata bw'anyiza ku mwana ng'agenda wali ewa mami bw'amunyizaako ng'ajja ewa ddaddi ogwo omukwano ogubeerawo ago bwe mujja nga muguzimba toyinza kusanga mwana akutta okujjako ng'omwana wamukuza bubi nga munyiwanjaga n'akulaba ng'omulabe n'akusala n'akutta kitalo nnyo ddala eyo nno tuvuddeyo tugendeko ow'omwami ono tubalage omukwano bwe guwedde mu bantu abantu tebakyalina mukwano nga tetunnabagenda eyo kasooka ono mukazi we baye yamutta muvubuka yawasa suga mami yawasa omuvubuka omuvubuka ate n'amutta naye ekyebunyisa mbabaali eyatta mukazi we ate wanyonyi kyekisinga okunyiiza mbabaali eyatta mukazi we buyo mbabaali eyatta mukazi we suga mami bamusiba batya emyaka 20 gyokka abafamire y'omugagga wa Nalukolongo Harriet Namyenyo emyaka 79 muganzi we gwe yatta n'amuziika mu kalina ye si babativu nansalo ya kooti ey'okusiba omuvubuka eyatta omuntu waabwe emyaka 20 gyokka kino kiddidde omulamuzi Joseph Mulangira owa kooti enkulu okusingisa David Mbabaali ow'emyaka 32 omusango gw'okutta Namyenya oluvannyuma lw'okufuna obujulizi bwonna obumulumiriza nga bwe yali emabega w'ettemu lino. Mbabaali yakkiriza omusango kyokka n'asaba abafamire y'omugenzi okumusonyiwa. Yasuubiza nga bw'agenda okuwa obujulizi ku basibe abalala 2 abavunaanibwa ku ttemu lino. Omu ku bavunaanibwa Alani Mbaziira yali mwana wa mujja we. Mujja we kitegeeza ono Mbabaali yali azaala Mbaziira. Omuwabi wa gavumenti Chris John Bakiza yasabye omulamuzi akkirize Mbabaali yawulibwe ku Mbaziira era omulamuzi n'alagira ajjibwe mu kkomera lya Maction Bay atwalibwe mu Lyeruzira Upper Prison. Margaret Nampima omu ku booluganda lw'omugenzi yagambye nti Mbabaali yali mujoozi nnyo kuba teyakoma ku kyakutta muntu waabwe naye yamubbako ebintu eby'omu nnyumba byonna n'okujja ssente ku akawunti ze zonna mu banka. Emyaka 2 gyakusaaga kuba tukimanyi nti nno babalamisana na kiro era egyo gibeera emyaka 10 gyagenda okusibwa. Bw'olaba emyaka 2 gyamaze mu kkomera bwe gitoolebwako abeera agenda kusibwa emyaka 8 gyokka. Nampima bwe yategeezezza. Enfa y'omugenzi Namyenya ku ntandikwa y'omwaka 2015 Harriet Namyenya Mbaziira Harriet Namyenya Mbaziira ekitegera Mbaziira yali bawoono omukyalo omutuufu ow'emyaka 70 yatugibwa muganzi we David Mbabaali alina emyaka 30 mu kiseera ekyo n'amuziika mu kinaabiro ky'omu nnyumba n'amuzimbako amatoffaali. Bakuleetedde ebbaafu enzungu zino b'ebbaafu enzungu zino muzimanyi ez'ebisowaani yamuteeka muli omulambo n'azimbako waggulu. Tugenda mu maaso n'amuzimbako amatoffaali. Namyenya yabula abantu be okumala akaseera kyokka nga buli lwe bakuba ku masimu ge gavuga ne gatakwatibwa. Ate omuvubuka David Mbabaali agakwata n'abategeeza nga bwe yagenzeeko ebweru w'eggwanga. Okusinza kunoonyereza okwakolebwa poliisi, Namyenya yamala mu nnyumba wiiki 3 omulambo gwasangibwa gutandise okuvunda. Mbabaali okumutta yasooka kwambuka ku mwaliro ogwa waggulu omugenzi gye yali asula n'amutuga. Mbabaali yategeeza baliraanwa abaali babuuza Namyenya nga bwe yali agenze e Ghana. Abaana b'omugenzi ababeera e London baatuukirirwa
ne bategeeza nti nno tebamanyi mayitire ga muntu waabwe. Baliraana basalawo okulopa Mbabaali ku poliisi era omuyiggo gwakolebwa gwasanga omugenzi yafiira mu kinaabiro. Omulyango oguyingira mu kinaabiro gwali gukubiddwamu ebibaawo ebirimu n'emisumaali kyokka poliisi bwe yali ku muyiggo olwatuuka ku mulyango oguyingira mu kisenge omwali muva ekivundu Mbabaali ye yasooka amangu ab'ebyokwerinda nga bwe yali agenze okunona ennyondo. Yesooka mangu ab'ebyokwerinda nga bwe yali agenda okunona ennyondo. Bwe yagenda yeemulula n'adduka era teyaddamu kulabikako okutuusa lwe yakwatibwa. Omulambo baagusanga gutandise okuvunda nga guwunya nnyo era gwali guzingiddwa mu bulangiti. Poliisi oluvannyuma yagwa ku biwandiiko ebyali biraga nga Mbabaali bwe yali atandise okukyusa obwannannyini bw'ebimu ku by'obugagga by'omugenzi. Abantu abawerako baakwatibwa omwali Alan Mbaziira eri ayita omugenzi maama we era ng'ono Mbabaali amulumiza nti nno naye yali mu lukwe. Abooluganda bategeeza nga Mbabaali ne Alan Mbaziira bwe baalina ebbanja lya bbanka lya bukadde 10 ze beewola ne zibalema okusasula basalawo okutunda ekizimbe ky'omukadde kye baali bateekayo ng'omusingo. Omugagga eyali agula ennyumba yabategeeza nti ayagala nnyumba nkalu olwo kwe kuyiiya eky'okuggyawo omugenzi. Kyategeezeddwa nti no Alan Mbaziira yali yakeegeza mu kutta omugenzi emirundi 3 era buli lwe yanywanga omwenge ng'amwewerera okumutta amuviire mu maka ga kitaabwe. Byoli Mbaziira. Mbabaali we baamukwatira yali amaze okwezza emu ku maali y'omugenzi esinga obungi nga waliwo n'ettaka erisangibwa ku luguudo lw'Emityana lye yali agezaako okutuula kyokka ne bazuula omulambo ng'akyali mu ntegeka ez'okulitunda. Namyenya ne Mbabaali baali bafumbo wadde ng'omugenzi yali asinga ku mulenzi emyaka 42. Olw'omukwano omungi Mbabaali yasalawo okwetuuma erinnya lya Mbaziira eyali bbawo omugenzi. Namyenya yaani omugenzi Harriet Namyenya Mbaziira yasooka kufumbirwa looya omukokootevu omugenzi Emmanuel Mbaziira gwe yazaalamu abaana 5 okuli Louis Mbaziira, Henry Mbaziira, Betty Mbaziira omugenzi ne Night Mbaziira ne Veronica Mbaziira. Bafuna obutakkaanya mu myaka gya 1970 Namyenya kwe kufumbirwa mu Nadipi omugenzi Ali Lubega eyali omukwanaganya w'ekibiina kino ebweru w'eggwanga mu myaka gya 1970 ne mu myaka gy'ekinaana. Yakolako mu gavumenti ya Godfrey Lukongwa Binaisa era yalina ebizimbe ebiwerako ewandegeya. Lubega yamuzaalamu abaana 5 okuli Farida Lubega, Dirisa Lubega, Mariam Kigongo Lubega, Namusisi omugenzi kati ne Hamza Lubega omugenzi. Mu myaka gy'ekyenda badduka mu ggwanga ne bagenda e Bungereza n'abaana bonna oluvannyuma lw'okuyiganyizibwa nti nno baali bakolagana n'abayeekera. Mu mwaka wa 1996 Namyenya yakomawo ku butaka e Uganda n'asiisira mu maka ga bba Mbaziira e Nalukolongo gye baamuttira. Oye Namyenya kakati omulabyo mulungi olidde bulungi nnyo engeri Namyenya engeri gye baamuttamu muvubuka yamutta kati ngalinga omukyalo oliyo gwetwalanga ku lunaku lw'okumeka ku lunaku lw'okusatu anoonya omubeezi kakati ate kyovola nti nno omukyalo oyo njagala afuna omuntu ow'emyaka gye anti era yagamba nti ayagala kuva mu myaka 5 okweyongerayo waggulu mu myaka gyange mu myaka gyo kakati gwe bwogenda gwe kubanga kakati gwe nawe oyagala kufuna kiseera kirungi naye bano abavubuka bo baagala byanfuna tibaba na mukwano naye bw'ofuna omusajja omukulu aba ayagala kiseera kirungi ne Luswata nesi mubi ne Luswata naye asobola okutambulira nesi mubi nnyo asobola naye okugondera embeera eyo n'aba ng'asobola okutambulira n'olw'ensonga eyo kaakati abakyala abakulu balina okwegendereza bavubuka omuvubuka balina laavu yes ate baba n'amaanyi baba bakyali baggumivu bulungi buli kyoyagala asobola bulungi okukikola naye wegendereze banoonya nnyo ebyenfuna. Abavubuka b'ennaku zino tebakyayagala kukola baagala kufuna biwedde. Gwe bw'okakaalukana yayagala kgenda mu betting. Akati tuzze ku ekibonerezo poliisi kooti bwe yamututte nemwozesa myaka 2 ne bamuwa yamuwozesereza emyaka 2 ne bamuwa ekibonerezo akusibwa emyaka 20 naye emyaka egyo mitono anti emyaka 2 kakati gye myaka 10 kuba bakusiba emisana n'ekiro gye myaka 10 kakati ku 10 batolako 2 gyebamaze kulimaanyi kati abasibiddwa emyaka 8 kati omuvubuka myaka emeka kati 32 kati bwogattako 8 gye kuba myaka 4 aba akyali kalaso ate aba akyalina n'amaanyi agatta amulala
ate engeri gyatategese era bw'anaava ajja kunoonya gwatta asobole okufuna w'ayimiridde kubanga kati emyaka kikakafu yatta sigamba nti yatta tagenderedde era n'omulamu n'aguziika mu bbafu zinenakwata omulamu n'aguziikamu era bwogenda okusoma mawulire tiyatta nti wali abattanga tibatase tagendemukubi oluyina ku bulooka n'afa naye ono ye yakitegeka olw'ebbanja liri era obukadde 10 bali bewoza era ebbanja ly'obukadde 10 babuteekawo obukadde 10 bwe beewola kyekyo n'emmaali y'omugenzi wamala okumutta n'amanya nti amuziise tajja kuba agenze Ghana kaakati n'atandika okukyusa tolaba nti yali amugenderevu naye kati omuntu agenderedde bw'atyo ekimooti ekibonezebwa ekityo yeetaaga kutta kaakati nosonyiwa nze mbamuwanika kalabba oyo kuba bw'avaayo yasi emyaka 8 myaka 4 aba akyali ate sibali musibye emyaka 5 emyaka 5 gy'emyaka 2 nga mwegi 25 kati yandivuddeyo ng'alina emyaka 5 mu 7 abalina n'ekyo n'okuyiga abayize nakali ak'okutta kaba kamuwedde aba awedde ng'awewedde wano akyali n'okubira yeewereza mmwe kale kanveeyo myaka 8 mitono kanveeyo oyo era bannaye mulinde ng'emateeka gaffe simanyi bwe gatambula kitukoze bubi simu zaffe sinnungi tugenda kukwata simu yonna twandikubye ku simu naye ebyabalogola abalungi bwe bityo bwe bitambula kaakati sebo mukama wange tuli ku butabanguko ebyo obutabanguko bw'omu maka byonna bitabanguko mu maka kaakati ku lunaku lwokubiri ng'ennaku z'omwezi zaali 11 ndowooza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bwe yali ku lupapula lwa 12 bwe yali kantu kanakoka bwe yali ali ayogera eri abamakomera yagamba abazadde mwe muvaako amakomera okujjula naye abakulembeze bo tebavaako makomera kujjula okomaawe nakomyo nasaziza Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mwennyamivu olw'abazadde abalemeddwa okukuza n'okubuulirira obulungi abaana baabwe ekivuddeko omuwendo gw'abasibe abavubuka okweyongera mu makomera. Museveni yabadde mu kkomera e Luzira ng'atongoza abasirikale b'amakomera 323 ababanguddwa mu kuweereza mu kitongole ky'amakomera kino. Yabadde ayanukula okwemulugunya okwakulira amakomera mu ggwanga Johnson Byabashaija yategeeza nti nno ebitundu 7 ku buli 100 eky'abasibe bavubuka. Abazadde n'amasomero mulemeddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwammwe obw'okugunjula abaana n'ekiddiridde gwe mujjuzo mu makomera. Njagala mmwe ab'amakomera okubuulirira abavubuka basobole okukyusa enneeyisa zaabwe Museveni bwe yawunzise. Webali nnyo kaakati njagala twogereko akantu awo katono nnyo mbudde buno obusigaddeyo obutono nnyo kakati pulezidenti yagambye abazadde mulagajjalidde abaana bammwe n'abasomesa mulemeddwa okutuukiriza obuvunanyizibwa naye kakati yo gavumenti obuvunanyizibwa etuukiriza bwakubasiba yo gavumenti obuvunanyizibwa bwetuukiriza bwakubasiba kakati naye nga tulina minisitule namba ey'okukwasisa empisa n'obuntu bulamu yo Museveni tagitunuulidde atunuulidde bazadde n'amasomero ate abazadde mubasaasire eddembe ly'abaana lyasukka era omwana kati tokyamugambako kwenzi tokyaboneza mwana wange nemubonereza mukeera ku makya wange omwana n'okuba omwana wange bakutwala ku poliisi n'omwana yenyini awe oluusi tokyasobola kukwaba mwana wo kituufu era olumukuba bagenda bugenzi ku poliisi akati abazadde batuukirize batya obuvunaanyizibwa bwabwe nga mwaleeta enkola eva mu bazungu nga temumaze gisomesa bantu ba wano so nga ate dda bakutimpulanga akabooko n'otereera kali n'omusomesa gwonenya tatuukiriza buvunaanyizibwa takyasobola kugunjula mwana omusomesa n'akuba ku mwana toleeta buzibu bateekawo n'etteeka eddamba nina omusomesa bamuyitanga tumusiime oba mukama katonda akyaliwo simanyi gwali mwaka gwa 69 nga ninsoma kibiina kyakuna oli musajja kaga mwena ninsoma kibiina kyakuna yankuba kibooko yali nnungi nali ndi mu saati njeru n'ekiboko kakibooko kana green kali ka enzo ne kala ya green yalemera mu saati naguno gujwa naguni nkyagiina naye ng'ekintu byo kimanyi
twali bya katemba bino bitulimu tuli mu katemba kati tutambula layini nze bwe nagenda okugira layini ate mu kifo ky'okudda eno nadde n'omusajja nasobola alyoka akubabika bakuyitaga kubabika naye biba kuba biseera bino oyo omusajja senga kati yali asibira ku poliisi naye kati nze mwebaza ekintu kimu ky'ekintu n'okufuna omulimu ku TV n'okufuna because of drama. Nze waliwo omwami omuyankuba Kibooko bamuyita Muyunga yali musomesero waffe yali amaze senior ffe Kakoma n'adda ku primary kutusomesa naye yankuba Kibooko naye nze kyenjogerako kimu yankuba Kibooko yankuba omuggo ku mukono guno naye omukono kati gwanfuukira mulema era gunnuma kati naguno gujja omukono gunnuma yali mubi kakati yegundi ati abazadde nete bamuvunaana ate bamuvunaana ebiseera ebyo bikatovunaana ffe twagula tumanyi nti omuntu kasito ayambala ekkooti buli ayambadde ekkooti abataata ayina ebbeere abamaama ekita kyaliwo kati tekisoboka kakati eddembe ly'abaana ke lyajja empisa ekintu ekyo ky'abantu bali beeru ky'abantu beeru kakati eddembe ly'abaana bwe bali lyajja n'obutabanguko mu maka ndoze ekikuyi kyejja tujja kwongera obutabanguko mu maka bususse kubanga gavumenti bwe yali ereeta omwenkanonkano teyamala kusomesa bantu mwenkanonkano gwina kukoma wa abaana balina kukoma wa omwokyala kyasanga kyakola kuba alina omwenkano webali nnyo omugundi tujoza tunaddamu wiiki ejjo olw'obudde tugefeyo entebe zaffe tutule batuwe emiti egy'emikisa abagalwa tulabagane ku Mande tweyonye church tugende tukube ettendo tufune omuti egy'emikisa tulabe n'ebyamagero omusumba Augustine ga byagenda okola tuddamu tusinkana ku nnaku lw'Emmande Mukama abakuume mweraba.